Mugamba mutya mwe mwenna abali ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti Kyayiti YouTube channel yaffe, kyembasaba mugende maaso n'ogyegattako, kigenda kuba kirungi nnyo. N'ekirala, likinga video. Kati olunaku olwaleero njagadde mbalage ku kibala kino. Ekibala ekyo kyolaba kiyitibwa strawberry, kiyitibwa strawberry. Strawberry simanyi, ndowooza nsuubira obadde ogimanyi, oba omanyi bwefaanana. Bwetyo bwefaanana. Njagadde mbalage ogirabe engeri gyefaananamu. Strawberry ezo nina gye nakyala nenfuba okulaba nga nengiraba nga oli yagisimba bulungi nnyo, ne musabako ampeko endokwa ngende nsimbeko, ate oluvannyuma nsobole okufuna ensigo ngiwe bbeedi. Okitegeera bulungi nnyo. Kati njagadde ngibalage. Zeezo ziyitibwa strawberry, zezo bwe ziti bwe zifaanana nga bw'oziraba. Ebikoola bifaananawo ebityo nga w'obiraba. Osobola ogisimba bulungi nnyo, ndowooza ogiraba. Kati awo ngisimbye. Aha, njagala nfune, njagala kuba kati eno ndeese ezibadde zaamera, tuziyite ndeese enkadde. Kati njagala ekuleseeko strawberry zigendeko, oluvannyuma nfuneko ensigo zensobola okuyiwa bed. Kyenjagala bwe zityo bwe zifaanana. Njagadde nzibalage mulabe engeri gye zifaananamu. Bwe zityo bwe zifaanana, baziyita strawberry. Abasinga strawberry mumanyi soda, ndowooza na yogati. Ntera okuwulira nga abantu bagamba nti njagala yogati owa strawberry, njagala soda strawberry, mpira babyogera nnyo, naye nga kibala gyekiri nga kiyitibwa strawberry. Kyekyo kyolaba kyendi mu kusimba. Ogenda kukiraba nga kiteekako bulungi, kiteekako mangu munnange, kiteekerako ddala wansi nga kikyali wansi, ate tekisumbuwa bwe kasita okisimba bulungi nnyo nga bw'olaba ndi mu kisimba. Kati waggulu eyo n'ossaayoko ku ssubi, nekifuna ku bugimu, kijja kuba kyanguwa, kyanguya ddala okumera bulungi nnyo. Ekibala ekyo ekiyitibwa strawberry, mu kusuubira kwange mu kyalo ziyinza obutabeerayo, naye naate ziri nnyo ate no munnange mu kibuga, mu kibuga bazirima. Endowooza ogiraba kati awo yiyo etandise okuvaayo, etandise okunyirira ekikolo, okiraba bulungi nnyo. Obeera olina ogifukirira kuba jjukira tulina omusana mungi mu Uganda, ddala ennaku zino. Ennaku zino omusana muyitirivu, singa obeera ogifunye obeera olina ogifukirira bulungi. Ogiraba ndowooza kati awo yiyo etandise okussaako, etaddeko etaddeko ekimuli, ogenda kuba okiraba. Ngenda njagala, njagala ziseeko bulungi nnyo nkole bbeedi yaazo, nammwe nja kuba mbawaako. Tekigaana, gwe osobola okuŋŋamba naddala mu maaso awo, emyezi ng'ebiri mu maaso, osobola okuŋŋamba nti ndi wano, nti oli luddawa, njagala kumpa ku ndokwa ya strawberry oba njagala kumpa ku strawberry ezo nange nsimbeko ewange, nja kuba nkuwa, tekirina buzibu. Just njagadde ngikulage nti eyo bwetyo bwefaanana, gwe abadde atagimanyi nti eyitibwa strawberry. Ezo kati ogiraba yiyo etaddeko. Zanguwa okusaako mwana wattu, ate ziwooma. Simanyi oba wali ogiriddeko ggwe, ojja kuba ombuulira. Osobola okukomentinga ku Facebook Kyayiti, gyeri Facebook eyitibwa Kyayiti page gyeri, osobola ogirayikinga nossaako message yo. Ne ku YouTube kuno kwennyini ku video osobola okukomentingako n'ombuulira. Kati ndowooza ogiraba kati yeeyo etaddeko esoose yeeyo, kuliko n'obulala buubwo obulala bulungi nnyo. Kati eyo yiyo eyengedde, lwakuba ebeera ebulamu okwengera, nenjagadde ngibalagira awo. Bwetyo bwebeera efaanana, eyitibwa strawberry. Bwe zityo bwe zibeera zifaanana nga zengedde. Kati awo ebulamu ennaku nga 2 3 ebeere ng'eriibwa, ewunya akawoowo akalungi nnyo nnyo. Nkugambye nti ggwe wenna tekirina buzibu, emyezi 2 mu maaso gw'ojja kuŋŋamba nti njagala ompe ku ndokwa, nja kuba nkuwa, naddala ng'oli muno mu kibuga mu Kampala, tekirina buzibu, nja kuba nkuwa ogende naawe osimbeko ewuwo. Abaana bo olina obbawo basimbira ebintu ntuwe bityo bye batalabangako, bye balaba ku TV. Ebiseera ebisinga abaana babiraba mu ntyuni, mu katyuni, katyuni ezo zibeera ku TV ze zitera okuzannyisa ebintu ebyo. Ezo strawberry n'olaba nga bagikoze mu red, yellow, blue, nga entyuni ziri mu kubuzannyisa. Kati omwana aba akyewuunya, waakiraba n'akiraba maaso ku maaso, yeewuunya. Era abaana abasinga asooka n'akirumako agezese alabe oba bakirya. Okitegeera. Kati n'olwekyo mubisimbire abaana ewaka, abaana balye ku bintu ntuwe ebiti eby'enjawulo ebitalabikalabika, mubisimbe. Eyitibwa strawberry, bwe zityo bwe zifaanana. Mwebale kubeera ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti Kyayiti YouTube channel yaffe. Kyembasaba mugende mu maaso n'ogyegattako, kigenda kuba kirungi nnyo. Mbaagala nnyo, mubeere bulungi, mweraba.